Wakwata kumukono akutusa Uganda babagambye takola bali bayasula kutakomukono ilyabwe namuzuda yarakuta amuwange wakyuka kale teriyo mulala alijamba emikono mubira Yesu irabwe ntunulidde Musene yugambye ennyanja sitya kabikonna omukono gwe gulindokola kati oba sente zimbuzi abalabe bange beeyongedde sitya embala twagala Yesu tuyina ekambereka naye alabika alina maaso gyatwala olya eri maaso gyagaza ibyo byange byeseyo katonda sirifa abayagula mwena nyini yonna alituusa gengenda Mukama walekemikono tubafana lekamberenga naye alabika alina maaso gyatwala olya eri maaso abange katonda sirifa kubayagula mwena nyini yonna alituusa gengenda akalulu ka Yesu Mbarara mwebale kutya mwebale kwagala Yesu mwebale kwagala Ada imba kikyekiredesa Mukama nga byonna nabiyitamu nabiraba kiki ekirisinga obulokozi bweyansaasiza akasana oba kalyaka enkuba netonnya olutakoma era Mukama isigalayo Mukama ow'amaanyi mwebale kutya abagagga abatamulira bagaba bakabaka nabo basinda kale banoonya okufuna emirembe naye gyabula watayamba teryayamba obulokozi bulimu yeka era olyokuyamba wanikemikono gimusa Yesu egyo buno bulamu mwatali butiisa tebuwana ssuubi labayo omuzikiriro omutadda kitalo byekyo ate omukisa gwe gwagaba guwomba tekuba buyinike kyakuguma embasa Yesu afugana kamberenga naye alabika alina maaso gyantwala olwalyawo eri maaso gyandaza ebyo byange banange kaŋŋoma sirifa kubayegula mwera nnyini yonna alituusa gye ŋŋenda Mukama lekamberenga naye alabika alina maaso gyantwala olwalyawo eri maaso lekambe sirifa kubayegula mwera nnyini yonna alituusa gye ŋŋenda wanikemikono timbe agula alituusa gye ŋŋenda alindokola alituusa gye ŋŋenda alindokola alituusa gye ŋŋenda Mukama alindokola alituusa gye ŋŋenda alindokola alituusa gye ŋŋenda akalulu mulunye
Wanikemi kana kusinza Yesu. Lekano bekatonda balaze ekisembalala. Odaze ekisaakyo onyambye nange wamemikono giwanike ebiri katonda gwolaze ekisa. Sirina kyekuzenze sirina kyeneyambye naye gwe taata waliwo Mukama bayambye mutima gw'omulungi amazima omukono gw'omuwonya tolina gwolemesa kufuna sanyu wayitawo ku maama nze sikugeza na mukyala konowasinga baliwa Yesu nga kusingira sente tukuwa kitimba byonna bitwale oliwona Yesu wanaga omukwano wanaga ekisa tuwategenayeyo nze gyennayeyo nanayiwala buli lwendowoozayo Mbarara tukuwa matya tukuwa kitimba byonna bitwale omuwonya ssebo oliwona taata walaga omukwano walaga ekisaasu tuwategenayeyo wegundi gye walyeyo buli lwendowoozayo wanike emikono ekiro ky'olwaleero kikubaliweeko nti wasinziza Yesu. Mwebale kwagira Ada mwebale kwagala Speed FM kubirayo Sengalo mwebale kulaba Speed TV luno olugendo lw'omulamu lubeera luwanvu lw'enyawo mulimu abamu we bakaabira gataba mu basanyuka mulimu bingi ebinyigiriza abaavu nga n'abagagga bibakusa mulimu ebiseera banoonya okuwummula naye ne kuwummula nze bino bye bimu ku birwadde mu lugendo lwange olutuuse wano omanyi nakula na maama ebyataata wano waliwo abakula ne maama ne maama ngenagezeza yali mukazi mukozi ayagala abaana afiirawo ku lw'abaana ebyokulya nga bibula bwe mufunye nga mulya bwe bibuze nga muguma abaluga nga baluga endwadde zaaluma bali obulungi baseka kati nze okubeera wano okubeera kino waliko emikono tuyimbe yegwe munnange yegwe munnange wamma kuyita munnange ano munnamwe ebalayo ne munnamwe nze nakula munnange baseba abatuddeeyo banyama abatuddeeyo nsembere balage munnange oluye munnange Yesu yafuuka munnange mubengalo ezirimusa Yesu nawe bigambo bya maama bwe yabanganyize yammalangamu amaanyi ndi mukazi munaku ndi masikini ntambula mpita mizimu teyalina yamba teyalize sente nensanyusa maama naye nali mutabange nga n'ennusu ataano si kyangu kyazifuna naye Mukama olina amaanyi gwakyusa obulamu wanneerabiza ebikadde nzeyagamba yegwe munnange wamma nkuyita munnange omanyi wafuuka munnange kubira Listen, listen, listen. Hey, them say dance, but I can never be yours. I've seen love, but it's better. Hey, who can bow to the Lord?
toninga halikale nina mani noza kuchiriza ngo nina mani nina mani noza kukakasa ngo nina mani